Omwoyo gw'eggwanga edda gwavanga mu maka. Bwe guva mu maka ne gugenda ku kyalo. Ne guva ku kyalo ne gugenda ku muluka. Ne guva ku muluka ne gugenda ku ggombolola. Awo ne gweyongerayo okutuuka nze we nazaali we nakulira ne gutuuka Mmengo. Ssaabasajja Kabaka. Mu maka mwalingamu empisa ate nga batuyigiriza mu ngeri y'okweyisaamu. Ewaffe twakolanga ebikoco, ewaffe ne tuba nga oli aleeta engero akati nga bakuleetera engero ezikugaana okutambula ekiro. Wali waliwo omusezi naye nga tebabeerangako musezi, odde nga bukyali awaka. Kyali kituyigiriza okubeera awaka. Nze maama wange ono gw'olaba wano kuba buli wembeera mbeera naye yanjigirizanga bintu bingi, ebimu byannyamba nnyo. Okubuuza omuntu ng'olina eggonjebwa n'ennaku zino zisanga akaana nga kubuuza osula otya, zisimuddamu ntambula butambuzi. Kubanga buli muntu yenna yali akusingangako emyaka gwe gy'olina ng'ofukamira ne wansi n'omubundi anti osibye otya ssebo. Abantu balowooza nti ekintu ekyo kiri primitive. No, nze mbadde mu nsi ez'e Bungereza ne mbanga nange neyagalira mba class 1 abagagga ne mu America, naye obwana bwebwe bujja nga bunsanze ntudde awo. Bwe kakubuuza kakolamu ne bwe kati okulaga nti kakuteekamu ki ekitiibwa, respect, byaggwawo. Nze ku kyalo kyange oli yansanganga nga nkola ekintu ekikyamu nga gugolo n'ebirala nga nkubamu oluyi. Ate bwe naddayo nga yeeka nga sikyogera, kubanga bwe naddayo nga yeeka ate ne mbaga nti omugundi ankubye oluyi nga bagamba galamira wano akubidde ki, nga bakutandika kukubampi. Ne mwaba ennaku zino akaanako bakagambako nekajja ne kakugamba wenna ne weekalakanya n'ogenza ku poliisi yeyeyeye so omwana wo omutta. Bw'otayiga bintu bwe bityo ebikuteekawo mu bulamu tosobola kubeera patriotic, kuba patriotism nga be mugiyita ennaku zino etandikira mu maka negenda ku kyalo. Ekyalo kyo n'okyagala. Nze nkuze nkoze sente byonna, naye ku kyalo kyange kwe nazaalibwa kuliko ennyumba yange era bagenda okunziika kuba nkyagala. Gwe tolina kukinteekamu. Omuluka gwange ogwebuwanuka ngwagala kuba nali kaana kato nga ndaba abantu bonna ab'omuluka ogwo bwe kansanganga nti ono mutabani wa Beni ono oli bulungi genda wali fene yayengedde nenkisalayo nenkirya. Genda wali muyembe muyembe kuliko emiyembe. Kakati osuula obutanjagaza buwanuka naye tosobola kwagala buwanuka nga nze bwe nayagala omuluka gwange olw'okuba embeera yonoonese. Abaana baffe bavuma buvumi. Nze ngera ne ntunuulira ebintu ebimu ebibeera ku TikTok ne nseka n'okuseka ne nga nti bino bannange abato bandibadde babikola bandibadde tebabikola. Eyo patriotism. Nze mu 1962 nali ngenda ku Savia lwe twafuna independence. Maama nnyabo nga buli muntu yenna ayambadde bulungi, ab'omukyalo boarding babiyambadde bulungi kuba baali baagala ensi yaabwe eyitibwa Uganda, naye nga bagyagalidde mu nsi yaabwe eyitibwa Buganda, ate nga bagyagalidde mu saza lyabwe lye bavaamu nga nze mu Busiro. Okitegeera? Nekiddayo
era independence eyo yatunyumira yatunyumira netutandika mu mulembe omupya bwe tutandika omulembe omutya ffe ne tutandika okweyuzaayuzaamu nkubuulire ekyasinga okuleeta era ekisinga okuleeta obuzibu mu Uganda kweyuzaayuzaamu butawa buli muntu yenna ekitiibwa ate na guno omugala guno omugala guno omugala guno omugala guno omuggo guno bwe muyita emmundu gwe gwayonoona Uganda kuba kati yakwatanga emmundu ng'abantu abalala bamukyawa kuba yakwatanga emmundu ng'oyagala kutta bantu era ffe abamu abakadde tugenda tugana naye bannange abazungu nga bakyatufuga tewaliwo beebiti bino bya kukwata mundu buno ogikubiza muno muno muddugavu nga ggwe bali baleetanga kirooli bakitanga ttenda okujja okukwata omuntu mukyalo ate nga ne mukyalo bajja okukukwata tebakuba mu kibuuko okusamba okukulinnyalinnya okiwulidde kati ne tweyuzaamu ate bwe twatandika okweyuzaamu ne tudda ne mumawanga kati amawanga ago ne gatandika buli omu okukyawa munne ekireese obuzibu mu Uganda newe mulikola independence nemukola patriotism ezenkanawa omugala gw'emmundu omugala gw'emmundu mulina okugujja ku luguudo omugala gw'emmundu gwandibadde gusigala eyo nga bagukwekera eyo guvaayo ng'ebizibu bisusse ensi yaffe nayandibadde edduka ku sipiidi y'amaanyi nnyo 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 era Museveni akozeeko mu post independence naye ekireese obuzibu nti buli kintu kyonna kimalwawo lwa mugala gwa mmundu era twandibadde tukola nnyo okulaba nti omugala gw'emmundu tuguzza wabbali okusomesa abantu tubaffe okutandikira ddala awaka nga kwetusembeza ku mwaliiro nze nalyanga emmere ku mwaliiro waffe ssebo nga ntudde ku ttaka wansi naye nga sivaawo nga kitange ne mmange tebannamala kulya naye obwana bwammwe olumala okugirabwo kati okadde balaga nga kavuddewo dakadduse kagenze sa obuzibu bwammwe bugira no discipline ate discipline eyo yali eyamba nnyo era etuyamba nnyo naddala mu independence nga bwe tugenda ogiserabuletinga family life eddewo okulimba kukendeere omugala gw'emmundu guveewo lwaki abasajja babeera ku road block nga bonna bonna buli omu akutta omugala gw'emmundu kitegeeza waliwo olutalo tewali lutalo omugala gw'emmundu gwandivuddewo polisimaani n'abeera n'omuggo baalinanga ekiggo mu biseera byaffe ngaate n'omuntu atya okutuuka wali ekiggo naye kakati mugala gw'emmundu ekyokubiri abakulembeze baffe balina okutwagaliza ensi ensi yaffe bagitwagalize nga bakola ebintu byetwegomba omukulembeze bw'oba okola ebintu nga abantu tebakwegomba kiringa nze nasoma obusawo naye nga nina purofessa gwe nali njagala ennyo nga bwe mutunulako obugalo bwe bwonna butunula bulungi beyajanga nambuuza awali bulungi ne mwegomba yeyantwala e Bungereza n'ensoma n'okutuusa kati mwagala nnyo naye aba ennaku zino kulimba kulimba buli kintu kulimba kuvumirira munno buli kintu kuvumirira munno buli kintu kukuba kukuba ne mumaka tukubagana bukubaganyi obwana obuto kati bugenda ne ku poliisi okuwabira kuba
kubye ko katono bwoti mwanange toyesa bwoti tetusobola kubeera patriotic ne ku kyalo kyo okujjako ng'ekyalo okirabamu omutemwa ogusobola okubeezaawo mu nsi talekera awo bannayuganda mwenna okuvumangana ote tikamu kintu kitiibwa kakati ng'emyezi ng'esatu egiwedde mbadde mpulira buli muntu kabaka onayogera kyonna kyonna ebyo ebintu tebyogerwa nze bwe ndwala buli kaseera nonteeka ku mawulire ndi ndi mukenya afune no gwe bakigamba kikunyumira ebyo bintu birina otuvaamu omanye ennaku zino ngenda nempumulyako wano wano okumpi e Kenya okutuusa ennaku zino lwe bafunyeemu kasunda baasi towulyayo ebyo ngenda wano e Tanzania ngenda nempumulamu kuba enfuufu yano gwe togisobola olina ogiwummula muganda wange eya wano akati bwugendi etanganyika nugende Dar es Salaam nugende Zanzibar kucakala bulungi wekolera byonna tewali akulingiriza ng'obeera mu ddembe naye byano mu Kenya nagenzeeko kunyumira ku music ewagundi Kenya yakuda tukyalina magezi tumala ebiseera byaffe byetutandikoze netuleka byetwandikoze amazima tetugalina era nze mbabuulira mu myaka bwe tunaagenda bwe tuti mu myaka egidirira 30 ensi eno tajja kukulemberwa tebajja kubeera mu kuvuma buvumi kukubagana kutingana ebijja okubeeramu okujjaho nga tukyusiza ensi yaffe ne gavumenti erina okukyusa ensomesa okusomesa abaana baffe naddala abato baana abato bandibadde ne valiyu nnene nnyo ku ababazaala nze buli lwe nga giwendi ne mu kisenge kyange ekifaananyi kya mmanga oyo kibeerawo yafa dda naye kibeerawo kuba yankuza bulungi ne bamaama abalala mbamanyi baagala nnyo okukuza abaana baabwe bulungi naye ebyokoppa bino wagende Bungereza akopa social class 5 social class 5 yeyesimbayo okubeera eya wansi be basobola okutambula ng'ebbeere liri bweru kuba ensi yabalemerera kati nono bagendayo Bungereza agenda okulaba akawala katambudde ebbeere liri bwerere bweru ng'agaa nti eno ye sitayiro okukopperera okwo kwe tutandise mu Uganda kujja kutumalawo tutandike omutendera omupya ogweteekamu ekitiibwa tewetaaga kumusomesa okugyako nga amaka gaffe ge gatusomeseza naye nze sagenda kunsomesa mwoyo gwa ggwanga nagendangayo kuteesa twagendanga ne tuteesa ensi tunagikola tutya ebyokusomesa tubikole tutya ebyokwerinda tubikole bitya naye ennaku zino bagendayo mbu basoma batulizm okulya sente zabwerere Uganda teyetaaga kutwala bantu kyankwanzi kusoma patriotism nze nogendako China nengenda ne mu Communist Party headquarter gye basomeseza abantu baabwe baalinga babasomesa onookola ki ekinaayongera China okukulaakulana onoobeerawo otya muno gw'oli naye n'otamuyisa bubi
nze byokusomesa okwagala ensi yange oba omumaliya budde nze ensi yange najagala lwakuba nalinanga ekyenfunamu nayo kyesobola okukola ki okunfunamu ekisinze okumala omwoyo gw'eggwanga mu bantu bannayuganda biri ebi bisatu ekisooka kutulugunya okutulugunya okumanyi kasita onkuba aba nonteekamu ekigala ky'emmundu mba nkwagalira ki kyovudala naggambye ensi yaffe ekyuke tujje ku muggo ogwo oguyitibwa ekiwundu okubeera nga kitambulira mu bantu kasita otulugunya abantu oswadde tojja kukuza nsi yo kuba buli muntu ajja kukwekweka buli muntu ajja kukutya buli muntu ajja kukubuulira mazima ekyokubiri obulyake obulyake buli bwenguzi bususe bususe nnyo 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 nti buli kintu kyonna kyokukola naye katoze wano w'amawulire nze oba ggwe ayagala kundekerayo akasente kubaza okunziyako yintavyu obulyake obwo nenkuba essimu kakati bwetukuba amasimu agasimu bogakubiragamu pulezidenti wa Uganda oli alierinagatebayo omuwangazaki ng'olaba akusaba ssente honestly kakati bunusaba ssente ngate okola omusaala ensi yaffe n'ebirabo etya obulyake bususe ate obulyake ekyongedde obwononera ddala nti ali ennyo twali amwogeraku ali akatono gwe mugenda nga mukwata amalokooli wonna wonna bamulabe kuba bamukutte alidde alidde nga talidde katono nnyo anange luli nali New York neŋŋenda ku headquarter ya Uganda embassy ekizimbe kya Uganda kiri meters nga 340 okuva ku UN headquarter UN ensi zonna we zituula neziteesa nempulira nga ninamu muli okweyagala nti amini bwemuyita ekisiru yatuzimbira yagula ekizimbe ekya Uganda House ensi ezipangisaako ku kizimbe ezo ziweranga 5 zirinako embasezi zaazo kakati olowooza omuntu eyalimu amini ng'ali New York mu biseera ebyo yali teyeebulira mu eddembe naye kakati fe tweyagaliramu naye tukozeewo ki ekirala kwe kwagala ensi naye bugenda okulira kino bakitunze ogenda okulira kino kyakoze kiti ogenda okulira kino kiriwe kiti nze nabaagala ntya tulina okugyawo obuli bwenguzi ate tukwate ku banene banene bamisita banene onabye bilioni emu olye bye tuliyoni owa bilioni emu mumutuze mulage ensi gyawano tulwanyisa obuli bwenguzi naate oli omunene kakati ndi wano mu ntobazi nze nga bwe mundaba kuba entobazi zaaliwo twagala zibeerewo naye mpubuulire ekyensinze okufuna mu ntobazi atalina akayumba nga kali muli katono bwe katiba bakibaoko yonna ne bamugyawo n'obuntu bwe bwonna obusefuliya ne bugenda naye sudiiri aliwali
olutobazi yakalya yeekaazi zisukka n'ekkumi. Wali anyega? Kati ensi kaseddamu ebyo obuntu bwe biti ebyo, otegera butegeezi nti egenda kufa era abantu batandika okugikyawa. Nze nasomera nagendanga ekaazi eyo okusoma sikawutu obusikawutu naye oli ogenzeko ekaazi ennaku zino ekaazi nga 40 gonna bagateeka mu ttaka. Olutulazi olwali awo akabirabira akaali awo omuntu agendanga okuzuula batukwesa bakwekanga ebinogendu ngende kalegeaga omusikawutu otambule otambule olabe gyonookisanga. Bwasookanga n'ofunayo akalabo okyasola obikola. Ebyo bwe tulina okubeerako nga twogera ate nga tetutya. Naye bw'ogenda okwogera n'omuntu nze sijja ngendayo awo nkwegayiridde tojja kunjagaza Uganda. Nja kubeeramu nga yende waayi nange kamu. Bagamba batya omulembe guno nange kamufune wendya. Bakiyita batya? Balina engeri gye mukyogera. Ehe, kakati kye tulimu nze ndiirawa. Mwe luli twalinga tugamba tuliirawa ffenna. Ate abantu okwesirisasirisa ng'ebintu byonooneka. Kyekyokusatu okwesirisasirisa nga buli kintu kyonooneka ekyo nakyo kibi. Munainaakolaki munainaakolaki kabati ate tunaakolaki destruction of your country. So tudde kutandika okuvaayo n'obugumu okwogera nti kino this is enough. Kino banaye tukireke. Nze mbeerayo nenwalira mu bibira abantu ne bansekerera bagani naye obukenya amala budde bwe mu bibira. Ni mami nayita mu bibira bino nga biyitirivu obulungi mulimu emiti egyaffe egy'ensi nene osanga kasajja kamu waliwo akafuna square miles 5. Kati abaana baffe n'abazzukulu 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 balifunawa ekibira bakirabeku. Kusajja kali eyo mubende tebakazaala mubende kava eyo kalina square miles 5 ez'ebibira ebyali ebibira omuli emiti. Bw'oyogerako nga muganda wange awo ofudde ebyo biveeko gwe ojja kulya nga essasi likubye mutwe. Kakati onjagaza otya ensi nga buli ayogera aŋŋamba nsirike ntye kuba omutwe gwange gujja kwabika. Eyo problem. If you want Uganda okwagala ensi yaabwe tuddeyo tujje ebyo ebibundubundu mu bantu tujje obuli bw'enguzi abantu muveeyo tutandike okwogera amazima ekikuluma kyogere oba kwagala Uganda bujja kuddiŋŋana. Omwoyo gw'eggwanga kitegeeza ti eno nsi yange bwegwako akabenje neewaayo ogirwanirira nga bw'olaba Abayisirayiri. Abayisirayiri balina omwoyo gw'eggwanga n'obwana obw'emyaka 15 bwataddeko dda kombati bugende bulwanirira ki ensi yaabwe Isirayiri. Gwe mwoyo gw'eggwanga era nedda ennyo gwalingawo baawuliranga nga bagamba nti gwanga mujje gwanga mujje na buli muntu yenna ateekako akakanzu ke najja naye kakati genda okuba eggwanga mujje olabe bameka abanajja tebajja kujja kuba tebakyalina mwoyo ogulumirirwa nsi yaabwe guweddewo.
buli omu ayagala kulya kake kakati wanooneka nze nkubuli saagala kibeerewo naye ensi yaffe netufunayo oba ensi endala n'egirumba ojja kukulya ano abantu abamu nga bakuba ŋŋoma ngaate bawagira ensi erumbye ensi yaffe kitegeeza tebalina mwoyo gwa ggwanga naye bwe tulaba nti ensi etulumbye n'ogamba buli muntu yenaagaye nti abyange mbitadde wali enkumbi nyitadde wali enkumbi kaŋŋende nwanirire buganda oba nwanirire uganda ogwe bayite omwoyo ogwaki gweggwanga siraba agulina gwoba olinayo omu mumbuulire nze ndaba buli muntu kulevo ye yeeriira byalya ku kyalo twalimanga enguudo zaffe eza bulungi bwansi olaba yazirima kati tulinda bano bagenda kwesimbawo tuleetere grade oba yagala tukuwa akalulu ogwe si mwoyo gwa ggwanga naye ffe buli omu yalimanga ekituli kye nga tukiyita kituli ekibanja kye wekitandikira ne kiggwa nga tusobola kusanga nti oluguudo lwonna luzise mulimu gasiriko sina gasiriko ennaku zino mubeeramu ddala ddala bomu weekubye oba olina obaoba olina omwoyo ogw'eggwanga n'osanga omukazi omukyala ali awo abonaabona nakaana akagenda kufa edda obugaali nga bwatuuse edda kuba tetwalina mumotoka ngaomukazi bamutaddeyo kuba ku bugaali basindika bamutwale ajanjaba akaana okyabiraba tomuyitaku biizi atuyingira emyaka 62 okusooka kyendabye nti waliwo ebbugumu kuba wakati ebyobufuzi bitandise buli omu ayagala kugenda mu palamenti buli omu ayagala kugenda ku mmeeya buli omu ayagala kugenda kuki buli omu naye ffe abantu bannayuganda tulina okutandika okulabawo omulungi n'omubi saalina ssente n'atalina naye omulungi naki n'omubi nze kyensaba bannayuganda essente muzirye kuba era oli bwaleetera bisente bingi abalina bisente bye naye mulonde omuntu alabika ng'alina ebirungi alumirirwa uganda yaffe alumirira abaana baffe basome bulungi alumirira tubeere n'ebyobujjanjabi ebirungi alumirirwa ebintu katonda bye yatuwa mu uganda eno kuba maani uganda yali beautiful era bana abazungu bagiyita pearl of africa simanyi abantu bakitegeera lwa beauty beauty yesigalewo muvumirire abakola obubi muvumirire abatumazeeko ebibira byaffe muvumirire abatumazeeko entobazi zaffe mbabuulire bwe tutaddeyo kutandika kulaba abakulembeze nga tubasengejje bulungi tujja kusigala mu buzibu bunene ewofu eriyo omukulembeze gwe twawa talabikanga nako tosobola nagamba nti wanoolola tuliini gye yazimba oba gye yayamba okuzimba so kuba nga talina ssente naye naayita bawana binki banaye mujje tuzimbira tuliini wano mu gombola lya wano naye ogenda kuwulira yatuwaayo obusente yatuwaayo obusente naye nga olaba kebawa obusente ne bwekatunula ne bwekaali katunula tewaliwo njawulo n'olwekyo nze kyenkubiriza independence etuuse ate ne mugundi bwolaba omuntu nga bamukuba buli kaza bamukuba bamukubira ki wandiwadde webuuza mumutwego oyo bamukubira ki ng'ayagala okujja okulwanirira ensi yo bwaba bamukuba nze gwe nandiwadde akalulu yes kuba alinamu ekinyusi
oba omukuba kitegeeza alinamuki ekinyusi oyagala kinyusi kino kiremesa bannayuganda kukola ki kukifuna nenjagala omuntu buli omu agende nga yewoganya yewoganya oyogere byoyogera nkutunuulire nkuwulirize ngambe nti aggwe olinamu omulamwa ensi yange yenjagala naawe ojagala ndowooza bwe tunatambulira awamu tujja kgenda gye tugenda ate nze omuli w'enguzi nandibadde simuwa kalulu ali enguzi sandimuwadde kalulu ate omuwera kyakalulu kuba nawe ajja kkunuuna n'omusaayi gukugwemu oyagala kkunuuna bannayuganda munsobedde oyagala kkunuuna bunuunyi okutuusa lwolisigala obugumba nze saagala kunuuna kusigala bugumba ali enguzi mwerabire atali anguzi kankuwe naye omusajja ono bamukubakuba nnyo nogundi nga bamukuba omukazi ono bamukubira ki kibooko lwaki tebamunzigala kwogera gwentekamu kwoyo alina okuba ng'alina ekinyusi